omubaka wa papa eyawumula Ssaabasumba Kasujja mu kutuuka ku Vision Group aniziddwa amyuka akulira kampuni era Ssaabakristu wa Uganda yabeesidya nabo asusikusa omukono mu kitabo ky'abagenyi mu kuyigiriza Ssaabasumba Kasujja agambye nti amawulire ge gasalawo engeri abantu gye beeyisaamu nga beboogera obulimba kiyinza okutabangula ensi nti kyokka buli boogera amazima kireeta emirembe ekonoggolola abeera bakola ebikyamu. Ssaabasumba wakati mu mmisa ategeezezza nga beeteekera okujaguza emyaka 5 mu busasadodo n'emyaka 25 ng'omusumba ng'emikolo gya kubeerawo nga 13 omwezi guno. I have celebrated the Eucharist, the confessions, and administered confirmations and other sacraments, and preached the word of God mostly outside our own country, Uganda. Archbishop Kasujja is the first Ugandan nuncio, but I want to add that he's the first Black African nuncio. Nakulira Vision Group Don Wanyama yebaza nnyo Ssaabasumba olw'entanda gy'asibidde bannamawulire namutegeeza nti bannamawulire wa Vision Group bakulembeza katono muli kye bakola ekiyambye kampuni eno okusukuluma ku ndala zonna mu nsiko y'amawulire. On behalf of the Vision Group, I really want to welcome you and again to thank you for honoring our invitation. Like it has been mentioned, for us it is an honor just to also report to you that we are a God-fearing community at the Vision Group. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.